Abakulembeze n'abatuuze okuva ku byalo eby'enjawulo mu ggombolola y'e Busimbi mu disitulikiti y'e Mityana balaze obweraliikirivu olw'embwa ezisusse okubatigomya nga zibaliira ebisolo byabwe kw'ossa n'okuluma abantu naddala abaana abato. Mukyala embwa yamuluma oluvannyuma n'atwalibwa mu ddwaliro n'abeerako mu ddwaliro ku kitanda n'avaayo n'akomawo n'amalako akabanga emyaka ng'ebiri n'afa. Ebyalo ebisinze okukosebwa kuliko Kireku, Lucaaca, Kawoko, Lubanja nebiriranyeewo era abakulembeze n'abatuuze bategeezezza nti embwa zisusse okubeera empitirivu mu ggombolola eno. Zindiira embuzi, zindiira embizzi, zindiira enkoko. Waliwo embwa zisatu zaaluma abantu emu eruma ginnewaayo neruma ginnewaayo kana nsiza obulwadde ku bantu. Oluvannyuma olw'okumala ekiseera ng'embwa zitigomya ebyalo bino mu ggombolola y'e Busimbi waliwo bannakyewa okuva mu kitongole ki Animal Lifeline Uganda nga bayambibwako bannaabwe okuva mu kitongole ki Debi Ministries batandise okugema embwa zonna eziri mu kitundu ssaako okuzikomya okuzaala oba okuzikuba empiso za kizaala ggumba basobole okukendeeza ku mujizo gwazo mu kitundu. Kya mugaso okujja okuyamba ebitundu bino kubanga ne tukulira embwa ziziruma abantu ne balwala rebizi abantu ne waliza nga bafiiriddwa obulamu. Embwa ezisoba mu 8 ze zigemeddwa ate 50 ne ziteekebwa ku nkola y'ekizaala ggumba okwewala omujjuzo gw'embwa ennyingi ezitayaaya okuli n'ezibadde zitandise okuluma abantu n'ebisolo by'abatuuze. N'ekirala tukola family planning ku mbwa. Akulira entambuza y'emirimu mu kitongole kino Israel Rukenge ategeezezza nti kino bakikoze ku lw'obulungi bw'ekitongole ssaako n'okulwanira eddembe ly'ebisolo. Nga tulwanirira eddembe ly'ebisolo era tulina balooya abalwanirira abo bonna bonna abaze batulugunya ebisolo. Akiikiridde ekibiina kya Debi Ministries Israeli Sentamo atubulidde lwaki bavuddeyo n'enteekateeka eno ey'okugema embwa zonna eziri mu kitundu. So ebwali lwetwasazeo okukola sibirinakya ne tugatta wamu ne tukusalawo communities zaffe zino zifune okubanga embwa zikomwa okuzaala okugezaako okukontrolinga obungi bwazo n'okubanga zibeera n'obulamu bweyagaza. Mu ngeri y'emu abatuuze ku byalo okuli Kawaala n'akulabye ne Kasubi ebisangibwa mu ggombolola y'e Rubaga bafunye ku buweerero oluvannyuma lw'okugema ebisolo okubadde embwa ne kkapa kubanga bibadde bifuuse bya bulabe eri abantu. Embwa ngaffe abazadde zibadde zitugomya abaana baffe zituluma. Embwa tezigenda kuddamu kuluma abantu ku lwala. It's going to be safer. Abakulembeze mu kitundu kino bagamba nti obuzibu babutadde ku mbwa ezitali ngeme kyokka nga zitayaaya nnyo ekibadde kiteeka abatuuze mu kutya okw'amaanyi. Ate era nga kya bulabe nnyo okubeera n'embwa waka nga si ngeme. Ate era ne kkapa bw'obeera naye waka nga si ngeme nakyo kibi kubanga abaana bazizanyisa kuba kkapa bw'ebeera mu nnyumba efuuka mukwano gw'abaana. It's really important for us to educate the community about the overpopulation of our stray cats and dogs. Because the more animals we put into the system, the more that we have to take care of them, the more rabies vaccinations that we have to. Abasawo abakuliddemu enteekateeka eno balabudde ku kabi akali mu butagema bisolo nga bino. Embwa weruma omuntu n'atafuna kuyambibwa mangu mu nnaku 3 naye afuuka mbwa tandika okuboggola era n'afa. Sandra Nabaggala ne John Bagenda, BBS Terefayina.